Bwali webuti ngenaku z'omwezi rumu mwezi ogwokubiri mwaka 2018 eggwanga Uganda wamu n'ensi yonna yakeerera ku mawulire agennaku ag'okufa kw'omuyimbi eyali emanyiddwa nga Mwezi Radio eyali omuyimbi Nakinku eyali emmunyeenye omuwandiisi eyali ayimba okukira emyaka gimbuzaabuza I'm not good at counting years. Naye nga first time okumulaba namusanga ku saluni ya muganda we mundeeba gye yali akolera muganda we namuintroducingira nti ali muyimbi biki biki then ne mulagirira gye ku Lion Island gye twali tukolera by then ansanga it was a few days after najja ku Lion Island. The first day kye nzijukira radio ayajani ichaga yasoka kwa meeting ni Chaga. Then mbeza Chaga na alabanga radio is so talented ne na mulete wa Chameleon. I got to meet Mwezi 2015 nga naliwa nsi na nkole de mezaya mulo mugaya akole ya muyimbi ku Good Life family ta mezaya nga namkole de namkole de obuyimba kati de radio namgawani akole de obuyimba buno tike yali ba mtele yakis naga ageno meet naga na ampita yampita etugenda kati muzeze na mumanya nga musisinkanye na kuchi radio bajitanga chira FM yali bami ngagenzeyo nga agenze by then yali agenzeyo nga yagala ku presentinga kobera radio presenter kobera radio presenter atana yimba atana bakuyimba namusanga ne ne guy bamita Big Papa abasinga gwe bayita Chagaya gayo amutuletera by then nali mbera ne Chameleon yali bodyguard wa Chameleon by then nali tu wesu ngabo manyera nga tam Chameleon aliko ya namuleta ku meeting a radio nasoka meeting a video ya bina soba kwera je bayita ngenda maso ya waka cho that was 2010 that was 2010 ya yeah, when I'm meeting a Mwezi Radio namanyira ku Chaga time of Leonard and trying to recruiting abayimbi nga tugeza okuwa talent platform kulansonga nze ngomuyimbi nga ntandika okuyimba banyimanga platform kwentandikira so bwe nasobola okuyita mu nensaloni nga timanyi concreting platform ya eri fair for everybody so Chaga ne mwachaga ne twetagayo vocalist mu Lion Island Chaga nga ba n'omwana gwe nasanze ku saluni mu ndeba bamuyita yali yeyita Nakintije nga si Moses nga yeyita Nakintije so nga yeyita Moses Kinti, yes. So Chaga ni mga mamulete, tuwa ina show ku Resort Beach, yali show ya Firebase ni Lion Island. Chaga na ngama, ti mwana kuna gamba imba unu mkoze ichi, mulese. Katuwa ajia ku Lion Island, tuwa liwo, by then Chameleon ya ita liwo, yali agenze wenu, waina jia yali wa Tanzania, najia, naliwo ne gamba mwita Robert Marshall, umulala bamwita Adam Keita ne mwita nyimbiremu natuyimbiramu yali ayimbanga nyo naye nga ayimbanga Arakeli nga bakubera nga Arakeli anyimbire zi bump and grind mama selami no ne mpuliza ne mugamba nti oyimba bulungi nebyo byoyimba tebinafuna katale wano oyagala okuyamba oyina okuddira byoyimba owulirize Chaga owulirize Kabuye Ssemboga kwegamba mu ddoboozi lye nga waawuliriza abantu abo tusobola okublending ne tufuna style ennungi omala okuliriza abantu abo kyojja okufunamu okomewo naye yali wattabbu ng'ayiga mangu so nali backstage nyimirida Mwezi Radio najja naŋŋamba gye bali ssebo nemutubuuzaganya bulungi nnyo nimugaze tomali ya budde bisiriyo nimumanyi abavubuka ngamanyi mamanyi nimugaze tomali ya budde ntandika okuyimba nasooka ayimba miziku woluki woluzungu nayimba oyimba bwoluzungu mungi namugamba oyimba bwoluzungu nesiyimba luzungu oyimba bwoluzungu genda obutwale wa Steve Jean yasobola oluzungu bise Steve Jean ngaalina ba artist abayimba oluzungu anyway nangamba nayina ak' oluganda nayimba akayimba kebayita Jennifer Wanga after a week ya komawo na nyimbira akakayimba ka Jennifer. Ne mugamba after like 2 weeks. Ne mugamba kakati awo. Awo style so kuyingira mukatale kaki. Kawana. Yeah.
era nzibikira kamiyoni wakomawo yasaka ne radio namuntroducingira maliza byenchapa nezijolegulo nechiringa muko kuchira FM awo musajja ange ngazimuleta naye inanga ka mountain bike ke ngajja yansangawo nzinga undi free abantu onamba manyi chini nze nanyonyola zikula bawo yali ayagala gayi bamuita Mike D. Mike D. Yali programs director onga yali kwasaganya ya presenter byako namunyonyola munambulya ne kyayagala nemugamba echa kamize zikula rocky ne rocky ye presenter ne Mike D. Asolo kuyamba singa banga chogendo kola nawo chikola chiyo chimanyi nembala banga balabaganye Nenzira mu musinga nanga mamwana mbuza kubera na damu ne musanga yansanga kuchirawo ngazebera wa wansi mulimo ya fundo bate yako kati omuli omusajja kya mugamba na damu musanga kawa ngene mugamba waya kali mukakola kati ya omusajja nangamba bamu omuli mugwa kunonya maulire okitegeya kati bamu omuli mugwa kunonya maulire nala oli Mike D na mugamba ogenda soka kunonya maulire bofuna maulire bintu jja kudamu tulaba ekiddako naga nenze zwa mujala kuba presenter Siri ya kunonya mauli. Nenda bikola antia. Nengi lijia ya gala chiri. Musaja na anonya muku mauli. Yanonya mauli ya unakulamba tiyafuna guli ya dengi. Chengizo umulimute ya funa. Umulimute ya funa. Sekiboko Moses kusomero yali musajja mwagalwa nyonga era ne wayosa kusomero bategeera nti Sekiboko teyasoma Moses yali ayimbira somero nga yali funisa ebikopo by'okuyimba Moses yali akuba ebifaananyi okutandika MP3 era n'okuyimba kwe yakutandika MP3 n'ayimba paka senior 6 nga ayimba era bajja nga bajjanganya ne yali asomera Jinja okuva mu senior 1 okuva mu senior 1 nga asomera Jinja n'atuka mu senior 6 nga ali mu wali Jinja kati n'akomawo ku university Makerere University awo yatandikira okuyimba naye yali muntu mugongo nga ye mwana kwogalamiza ng'akoze omusango n'agalamira era n'addamu n'agamba maama nzikiriza neetonde nafukamira nakukama mama nsonyiwa tonkuba bwe twajja nsonyiwa bambi era n'oddamu nomusonyiwa kati kuba munnaasobezza asobola okugamba nti maama kifo ekyokuba muganda wange kuba nze kuba wali akyali muto nze mukulu onyinza okuba nze musasamazizza kati kusingira ddala yeegalanga nnyo okusaba ku sande omuntu omwana mukatuliki Ejinja twasinga kubeera kuwangaalira bugembe n'embikko kati ejinja ebugembe nga tusabira ku kyaki y'abakatuliki ebugembe awo waalinga wakasozi emabega w'ekisaawe
embiko nga tusalira mu waliwo manga kuchiku luzi wetwayitanga nga tukirira ogenda okusaba kuchachi aba katoliki bila inane portrait ya Kamilo Jakubi yali mukulu wa ifaranyo wa kabi kubisa mukono nga da kubisa na pen na kubye Kamilo nga wafanana ne muga mwana ina talent kuchibichi kati waliwo show yali egenda okubeera o yali Leon Island versus Firebase kweyo show kwa mwintroducing wa Kamilo officially yali ku resort beach yalitandikirawe mimi ono guy ready ali artist wa kabinyo nyonga manyina okusiga kati grade ali mugezi yajja ina ne art piece jazz nga ya chameleon kamen namuga manyimbira namuyimbira nyagalo zine kumazina kalimira wali na ka recording amunenga ready amanyo kuimba kamen namwagala nnyo kati namuga manti agenda mwaka chogo 2000 over 7 year 6 7 awe watia I'm not good with memory munange radio namugata ku backup nga backup vocalist ku team ye nga backing anange ajukira abajukira ekifo kye bayita Blue Africa Blue Africa mu kibuga wali nga tu backing ane Chameleon kati mune Chameleon nga buli waba walu wabera nga alinga oba America oba agenze ku tours oba Sweden biki nga United ino genda maso singa tu ino jimba ngira Chameleon agamba chaga Wizo ne radio night mwaba manyishe mujikolere wa muleta muita Bobby Wine ajana ina imba mu oba mukubira bebe cool mwaba manyi kati ne tuke kisiranga nze ne radio tuino kuimba nyimbe zuira ngomukaga night sustaining that's how I met radio ne tutani ko kwatagana backup surfing ale ne tukwatagana Chameleon atugamba wachite muimba mwenna but before let's go slow before you meet before you start singing together were you guys friends before oba mwalinkinga that same twa linking up nga abayimbi bajja ne bayingirawo ne bagaya omwana mupya bishibichi na joininga bwati yone tanko backing then friendship era of course mba musiba mwena friendship ekola bwe mna tanko kumanya bizu bya munne oba mukyalawe ya mukyaye oba bichi oba yasize enjala so that friendship ekola ndem tanko kolagana mwena that's how we met yamwe tuyobula ko ne muza banga no nange ngandi jinya sigadde nzoganya byange netanika okuyimba netanika okuyimba mpola mpola muna ine bitandika okukola kwazi nali external artist of the upper Mawaduina oba 2010 ne 2011 kubanga waliwo zasibikira muka omwaka ogumu then ugwadda kira nze nali nominated nze upper Mawaduina external artist of the year mbera yo kati nga msajja wange naye ali na chikola chi achikwasa kanya lenga teta manyi mu version yeri ndiyezeka uwe kuyasanga ko ku radio nga zina yano nyabi kazi ndala nga nange ndi mukwete tenkanya ate bidala kanenga yampulya bulwaje bukaye yo kubanga jiyabera nga yo bayitanga yo bukaya ewalinga mamiwe nenga ziatende mukwalo gwa mamiwe nga tenzi manyiganye ne mamiwe nga ate sibya mmoze kuyimba nga nzembera yo kubanga mamiwe family friend ya nga nzembera yo wakanga ngenda yo all the time nga ndi welcome nga kati mmoze bulwaje yo mamiwe ayagala nnyo njumireko njogereko na ye family ya mmoze bali bantu bameka engere je wali otuka ke waka bali bantu bameka azin ajin abana ajinja waliwo abantu ba kati oyo mukadde bambi mukadde ye awakao zinalabanga wabana balingawo abawala nga basatu Moze waliwo na balinza balala mulezo mulala yafa ne bamuzike ejinja mulala wali ali mu town muno kati ya family abo babelanga wakao abenga mamiwe aina yainanga institute nga traininga catering kati ngazi mukwanu gwa nganga ba uitanga yoku lunch time emira bana jiba bafumbi no January yako nziranga kili yanze mtoyo bwis nende akamere ngayagala nyo kungata nenga muzina kuzunga naye akubye nyonga nange mutufu mpuli yasagala nyo mu ngasina bwe mwatakinga nzange ndi wakabyeri naye ngate yo bubi nyo e Kampala kati ngazi ni mukwanu gwa mami yagala nyo tugatagana ate nenga chaliwa sina funa budde kumujukiza nti ndina kawe twasinkana nako ku radio samu yanga inabya anonya nemu nangera ngabo manya bya katonda era mbali mukuyimba ebintu byangawo nkwatagana tene chaga kani kwaka chogo ibi miaka mwana ngabo tabijukira fit ngeri struggle je tutwala circuit yeso bojukira mute mabega kawo bichi kati kuwo bila bange byo kumbi nela mabega mabega kawo sikana ne chaga by then nganze era mbira jinya ngabuli shoje bajjako zinga bayo ngabuli shoje bajjako nganze mbira yokasoko ata eastern no salad bridge ngakisame kulo ino kungwa mugoba gwani obagwani nganze ino kungwa mnganze mbayo dogo city nazemba nkulinzi nenga mweto waze
kubanga nze history yogwe manyi bambi bokumuleta awo kamili yali agenda na mugoba twali tusulawo wansawo nyana mawo wano wenyine kukubo kutuli wansawo kumacha kamili azuku kasanga akavubuka kali mukoza motoka nabuza chaga naye kanoka gai nganka labalaba nnyo wano story chi chaga nangambo wali kachali kange kayimbi neka tuyamba yamba ko kumirimu muleko mwana ayo ze Kamili na mugoberawo neka ngabo mani by then kamili yali ya yestawa fwa ka by then ngai wakabi atandika bayi yali star by then wa manya aliwo na ye netumela na ya uze binatandikiro mulabira bambi msajja watu like enough katona na muyamba nenza mu mulaba konga bakinga nela kamili ku Blue Africa by then nali Simanin is silent in chaja in this guys. Kwanga yali humble, yali akwata bulungi ku speed, nga mwangu okutuma na wano. Nange binakola nga sagenderera nti oba bwe kiki ekigenda okuvaamu. Ne just namuwa bwe mutima gwange ne musomesa buli kye nnina. Ku speed yali akwata yamu n'omutima mulungi gwe yalina. Ne muteka mu ati mpola mpola ate nange nali mutoto tonga amanyi gachali manje naye by then ali sinalaba talent nga nali nkola na kamiliyoni era twabiranga mu Lyon Island era talent zinalinda bakoze zetwalina era by the way Lyon Island eyo nzi ali kurutinga abantu abasinga na dambo leti ya kamiliyoni nzi alita tikita nzi alita Mr. X yafa era nzi amuleta mu Lyon Island ne abona nga sisobola kusanga ngo ina talent ne nkulekayo joli nkuwa kye nsobodde ne weyongerayo necho so ne mozi yali omu kwa baba na mukisa abasanga Mozi was a very very easy guy easy omanyi muntu ali easy sisa wanko omanyi when we before you meet Mozi you don't understand who he is ne the first time I met Mozi at welcoming abulungi mje baleko what's your name nga Elia Kiss ntichi okola chije kola music wichi tusoko nkole yakayimba lero ne mungambe nsobola okole yakayimba nangamba okay tukende mu studio tugenda muchi a studio tugenda mu studio studio che yourself Good Life Magic e wap we are tuita bwetu te studio ready ali prepared fine tuja uzino teka ko nene ta drive nente ka ko bi nente ka ko mutani ko kola kayi ne tani ko kola nyimba ero limbo twaso kera kola pita nkwa gala abayimbi banje bali bayimba music atayina nye sense leze rabu abantu bamayi mukwanga lyo nanti zaule zinyo music ali mu bubaka so wawe tu afanaganira naye yayimba olimba la jene fanaga manje agalonda ke chivuga shogamba anti chiliwera change na music wenga ina content awe tu afanaganira so ne mu opportunity he was different era yali teyeyisa bubi kusinzira nga abavubuka bwembalaba kubanga ebiseera ebyo abaana beekalakaasanga nnyo kati amazimu gali gakajera isimu yeji yatandikira ko kufuna yajifuna mu kuyimba yayimbira awensambya ne bamu omuzungu na mwese yali simu chikachi mami wochaji ukira alukatere alukatere kati ya mwana mukubiranga ne mubuza Moses oliwa mpulide wana abana bekalakasa ni mami tonera likiranze siri na kusomero ntuli mori hasa ya kuyimba ngabatandisa kuyimba ni kamiliyoni kati yoko okwekalakasa kwaliko ng'emirundi mingi era nga munoonya buli bwe mpulira okwekalakasa nga munoonya ne mubuuza Moses oli wa nti ndiwa nze siri mu bwekalakasa mami omanyi nze siri muntu muzibu nze ndi mu byange ndi mukola bakuyimba kunsikale kati awona kati bwe bagenda kwaliwo yatutwala nga bagenze okutandika okuyimba eyo Jennifer njagaluzine ku mazina akayimba kakasokira ddala ne tugenda natutwala tulabe engeri gyakolamu emirimu gye nansuubiza mami olaba abantu bano bonna abatudde njagala batuule ku lwange era nsabire Mukama Katonda njagala abantu batuule ku lwange nga basinga na wano abaze kulaba Moses Ssekibogo izo okusinga omugenzi nali namanya namusinga nga muyitaga Moses paka kutuuka kufanga era muyita Moses samuyita ku radio kubanzira na kuva dde nga akyali muto oba ayimba oba tayimba kyansigalamu nti ye Moses so vwiki nze
zemwala omukulu ya mubawala na iche nyezo kogera ku Moses ngera mami wagambe nti Moses yali muntu wagonjebwa yali muntu muulize yali muntu ayagala abaganda be okusinga family ya janga first okusinga ayagala nga nyo baganda be oboli mukulu we oboli mutowe oboli wakati we yabagala nga nyo atenga respecting abu muntu mukitiiche goli wa kumeka ku radio in line family wa in line I'm the fourth your first born I'm the third yeah with third born kati muzina ina janga atanyumira nga kaimba kange nenga tamaya tinange chali wenze nakakola chi waya kafu eh gwa kaimba ke naimba nikakwata nye bakaimba chana kombeo kaimba nikakola bulunji ke kantu sana kumpi ne wendi nabantu abasinga bemanyi ne kusanga aluwa era ne yabakola mati uzile kudwe nenga jukira same kulu ya kula banga jinjango ba aluwa mbale yo eastern kaimba kanga kankolia kati lumunga chaga nkwata nga tani kokuyima nga chaga bulwaje ya nonya nanga basame tukene muzishunga tukene muzishunga ale yo muzinga luchi katwe tukoma mu site aja ngabaina zisho baina sho baya lisho walu Nigeria kubali bali bana ye bali yali mu Nigeria ya chi baina sho yali bali mane pisko kana happy school ba ne timaya site maya oyo bamuleta ne wanu kulonchi abe kwa Africa na lukai bamitani by the way ngabacha kola ne Jeff ne bachiwa management ye chali Jeff Wizkid yali Wizkid yali awo ne yali mulunji yali akola bulunji ne yajja lumu te yadda wa kati babera ne sheyo babaina ne extension shows endala mbagina gena ko mu Eastern kati chaga bazze nanga awo tuze ku live tuchiringa nganze zijale nga sibe wanyonga bo bimanyi ti nange nali sigama ti kuzala wa nali nanga nalinga walao kubiye muko nkoze muko ati njagala deserving ka respect kubanyizo kujjo bubi ne sinyumirwa ate nyigira bachali bange kati nga zijja mpola nga doli chali wange chima isinga abantegedda nyizo kuba nga ze chali wa wonna nga sija chi pola pola kati chaga ni babera nga bagala yo ali ayizo tuyamba mu Eastern yo kutaka show chi nga gamba ati same kulu wono wa kati moze na gamba same kulu na buza same kulu yale na mugamba yo na gamba yo same kulu na gamba yo na gamba yo kuwa imba kaimba kana na gamba na gamba yo kati kolo safu na time era mujukiza bya febi na gamba mwana kaimba ko kalunji na jange jinyanga kola chi nga nkaulira chaka byo no mumanyi watu kwatagana ngabo manyi yalinga ndo za picking rao nga bwala banga walu picking nga bwono mumanyi atukwatagana ne ala ninga bankwasa show yo mu Eastern yeyo atujitike kanga bandeta ne kuyenu nga tukene ne kuyente okuba ko lusadde nga ngama no kungamba owayo lachi to vayo jinga James City kati nga zina nge mubuza akawo ze sina munyo yola nyo mwana bichinga anda balaba ne amanyi vawa nenga base rusi mbera muno nga zina zine chaga asinga no rusi chiro kuzaite bowa nene kanga nanga ne mwana bachi tujene tubera muno namuga njya kujja lumera na sinkana ne munonya ne mugamba namusanga batu agenda twagenda anjerwe ne musinka nawo naye bakachali bange akiki ne rock ne muga ne mwana tuzi tutya site yo kabadi chi nkozi ntya mwana sele be baina rematch baina kudata baina na kudata obaje jinja mugana ange town hall ne jula Moses baje wange he was a very humble man yali very extremely humble my abantu bafa abogera ke birunyi neze actually ne simenye okufuna guno kiso okukola interview no kubage na kuwuliranga siwana wabula kanjogera amazima mwezo yali mmalo mumanya actually muita je ku studio yange na ifse na ina safu ya ina limvuga ngendo kera ku machanga safu wetu kula bitia nembuza ani azize mulokini wangani mozere yali yakoze echi manya Moses Kidi yajozeza emba buzali wanti ali manjo yo mu boys quarter namusanga good day wati mu boys quarter mu laundry nemukamba yewaze ze bichi bichi na sky shifana Moses yali mkubwa bifana nyao chibatanya ya kubye chifana changa mu pencil na chindi yali very humble yali humorous actually ndoza fame eno yayi yachuse rinyo ku Moses radio nti we afuka famous yafuna authority First hit nzijukira twali waka nga tukyabeera Nyanama twali mu room twali nanga room biri mwetusula nga banaye tuli yala nga waliwo studio yali okumpi awo yali yamulangira soona ne tusanga ziza ziyoni nga akutte gitaali kugenda yeo ne mugamba like wano wali studio okumpi ewaka na tugamba ye wali wo studio amulangira suna kanengira ngamba radio tugende tugezeeko tulabe sere byo os yali azibambada nga naye na studio ye naye yetetenkanya nga naye na studio naye yetetenkanya
Kalumne ne tugenda yo Azizi atulagira yo the next day ne tugenda yo ne radio ne tusanga akaimba keswa twaso okukola kali lwacho nnumya by the way twasanga mulimo gaya imbira mu baya imbira mu gospel suna nagamba ono byaimba tabitegera mujye mu kiyimbe na amarobozi ge nagajja mu ne tujimba radio first of all yo muntu yali yechanga amangu yechichi yachirina abanje bagamba voya zavanga koma sije zitawaya na ye yo muntu yali munyumyawo nata ko mulugumu ne yechanga ndenga te not in the rude way that was his personality yeah namusanga namugamba concept begenda okubera bwikimu nacho benga bulungi nyo yo muntu yali following his dream yo muntu yali agala okubadde adala kyagala kufuka babo mugamba anti kola kino ngera tawakana ngera chikola it was so yeah, cooperative and then shooting and I yeah people love him the people will always love him because radio sang about love you know so he corrected people you know he told people you know gave them hope the people love him and they will always love him this is a guy who is going to be in people's hearts for a very long time a professional to yajitandika nange nze gumuleta namuteka mliona yandi but after a certain period of time nayagala mfukenzi kuanga was coming back up vocalist kati we nayagala kufuka chaga ngankuye okubimba mbawu mu bafeminanga kutepila kamili nendoku ya bufuse buhiti nange nyagadde ko album yange kati moze ne yalino kuba replacement as a backup nange nenze chi solo kati awu yatanika lugendo lwe mu Lyon Island nibena byatuka ko mu Lyon Island atenze ngamvude ko mu Uganda for some time then I came back after some time era moze yankomyawo ngabakola ne Jeff Chiwa ngabakubye mimba zikutezi toka ntoko zani nanga wagoliye yunze nakwata da jangwe no wechi ntichikuwe andikira okwegomba okulaba ku video ze naitwa agenda okulaba nga bafulumya abasiga ensigo ngera wembamva ku mirimu gyange ensooka n'entagalalaka awo ndabe mutabanyi wange kuba yali mu video y'abasiga ensigo sere bye wali okola mirimu kima fumba mmere kukyebusaabala eyo abubu waini no ngakulunkupi kulugudo werutandikira ku stage ya okugundi kuchefsa owulira ngotya okulaba mutabanyiwo ku TV nga videos zizanya buli wa era nalindirira era pakalo natandika okumulabira ddala ku luyimbo olwasule nasokera ddala omulaba bampita na buyisi ne mulaba nga ali ku sweet lady lwayimba tegedde nga mwaza amaze kufa kubanga mwaze bingi nnyo baita amanyina how powerful he was in the music industry mala kufa music industry ne yuga nga tegedde kubanga mwaze yali awandiika almost ku bayimbi amakumi abiri ku kikumi like 20% of the artists abali ko by then abanene nga music we nenga just yafunanga entalo ne media duansonga media yali mu mutegera samu ya sama yali anyiga mangu mfuna amweze muntu gonyirizawo sawa zino oluine lukabirawo tamara kuloza nti oluyo ndukubidewa owe kigenda kuba kitinkera nayenga yali humble in a way nti ngawuliriza buli muntu ayamba buli muntu just abantu bokka abamujanga ko waya musanga mu time we naddala budde nga bwe butinga yakutta akachipake akati atummake mirembe gye yabira wanywa akachipaka ina byalowooza oba biyimba bagenda kuzzaako gwe ngoyingira mu mirembe gyawo temujja kubeera bulungi katika abanyuze story twali tugenda kola bisebe twali tukola tubonga nawe twali tugenda buyikwe eyo kuyimba ku campaign za M7 radio najiwa wakanga kuzijipu empya na jianchima zezimu ku memories nene nyo sebo musaje wa nchime wange waka mu GPN ne mugambo manyi nawe kamvuge moroka nanga ati atika tutwe twali moroka bili nga nkuchimie general
mpawe mkisa nguvuge ku motoka yange, my brand new car. Moses Radio nga ntula motoka ya GPA nga tuvuga. Moses Radio tuisa mabida nga sikai wati na banga gira kutomera ni nga radio gira kutomera. Umanche ya kolo yomisajia. Ya imi ya mabida na ngamba, this is my car. You left your car at home. If you want to get out of my car, ujitikira. Kati yao, ebi anja because bambi, ngomutu ya ina sad background, humble beginnings. Ya tuka time na langu blambu unfoldinga. Nga nyumiru wabuchi. Mozuridi ya nubaji walo zandia livi mutawufu. Tayali mutawufu. Yali ya nyumiru wabulamu uwe. Actually, yomu kubantunze mensu ngoku lanti. Ya living a life here to the fullest. Tili ya anja ulo yorasta. Ngamba. Just go ina kusitu kabu situ simugana wangi. Ya ngamba kama nangamba nti. Nebo bero duko otia eh. Tosobola kusinga mtu yatandiki dekula ini ngatewa ba dekula ini. Chantu wali dobu do kutegeza. Yali ategeza achi. Katochi laba nganawe chinzo kutu wali ya mwobu. Yanga nebo duka nyo. Tosobola kuduka kusinga mtu nga teyata nikidekula ini nawe. Ama kulu gacho nga ngamati. O imba bulu unji. Neno joli wala. O ina kujamu site. Ntikati gweno. Nebo duka nyo nosi ingo mwana bakula. Wano kubamu no kangera stilis. Toba tegaba mauri. Wa daya ya tadamu kula ba. Kati jangwe no kulaini nganga jangu musite tugende kulaini osimbule kubanga buli kimu kiriwa naye nauliza nesigalanga ndoze ekintu kinanga naye mulenzi kati ngampuli ya mwana kati mve jinja ntaniko kutuke site ntaniko kunonya abantu nga munye ate buto eliyo lista yeze gunda teri banonya buli buli munye ngane mwana champa muko obuddo okusalawo nenga ati ne chinja gala ndaba ate mwana nacho chiri eri kiri musite ngelinda bamazeyo nkubyo byona nenga mpuli ate kati waloche siri Katumulizwa ngati njive mufa. Nanga mati katuja kubo yono na bono. Nibozi jeno bozi tekeno. Nili tofata yono yono tofata yono. Yono vya kufata nange na nina bina linkola. Mimpuri ya ngachiti nanga nesi imbula. Nimuamba wogambi blood nanga mba ye. Nita niko kujanga kwa ite baho. Nazijanga kwa ite baho. Nane kanganga. Hanembi tikolu mwanti. Nesi jana funa nyumba ukisala malodi. Nabila ngalaba ngalaga, katilumu na achamuka na itabachari, minaga, ula hulu gai, bami itasame kulu, umainti avanga jinjabuli nako ukuja walo. Nenga ze musite mbademu katuliki singezi, nenga sina mubu usi. Nenga mwana wakabi, ni muka na muka madaje walo. Nenga gananga mecha jangwe machindi. Nezije machindi. Nenga nema inga bladi na ingi dadamu luge yuwa. Nenga mbo ulimba, katubiru uti yunobila nga usilika weka. Nenga atani kukuja tuvele fenda, atani kukuja tukole, kubo yimba bulonji. Atoli muganda wange. Ntanga kala tenga bantu bona bandaga kulemwa fuka mkuwano gwange kubanga nze nakula nakulira mu bantu kubanga nze bantu we banku nze nakula sina bazadde bange kati okoyisa obulungi ko kwamfula chenge so ze bulugonda za bela muganda bange from day one chovola nti teri ayinza sinza ko wana mu 100% perfect ne teri ayinza kubana na gambo bujulizi tusame bwalini bwata zikati mbade mu good life okuvanga tuliyeri wagulu wakadde nga tuli ne babushi bawaiswa bakeni ba Morris Asa, ba Gift of Kado, Mr. XC, baani, bonna buli yena. Kyetamanyi kw'oyo omuntu, ate gwali mwoyo, lwakuba gwali gwambadde omubiri gw'omuntu. Ebyo byewuunyisa byafaayo bya Katonda. Ku myaka 34 gye yafiirako, yali amaze obugagga bwonna ku nsi, Katonda yali yamuwa obugagga bwe bwonna, naye nga yali munaku. We bakubulira ebyafaayo byo oba betwogera ku byafaayo bye bwakubulira ku byafaayo bye nze we na by okay by the way tinatuka ekiseera nga nze muyita malaika yange nani abwe tuka ekiseera we twekubira ko kasimu nga ngombo wayo moyo gwange oliwa kubanga ebiseera ebisinga ya happening nga mwoyo yajjanga mwoyo koti ze natuka ekiseera nga namuzuula mwoyo mwoyo gwa Katonda gwe yatuweereza fa abantu kyetalaba Chovula bantu banji nyo ba mjajinga to be mad, bantu banji nyo ba mjajinga kuba n'obusungu, bantu banji nyo ba mjajinga kubanga tayimanyi kyakola. Ne that guy used to fight for his. Osele, ngalwanirira empire ye ngalwanirira chintu che. Na yenze ebyaddaladdala. Ye gwe mwoyo gwe nalinda byeke ebyaddala kubanga Yesu ye musoma na ibirala balambisoma. Na ye gwe mwoyo nange kati gwe manyi gwe nalaba ko in real life. Nga mwoyo nga gwogera nga gwamba do mubiri gwo muntu atenga gwogera ebigambe byo mwoyo
kuba ye yali mwoyo byaddala bwa mutsinkananga mwanyumya gwali toyagalanga muveeko kati fula abantu twali twafuka balwadde nga tubeera naye bagamba kati nkuwambye ngo gamba kino obedda kyensaba mukama bampambemu mbeere ku naye kubanga ye bwali muzigo ngo kugamba bogulirano obunyako bulungi ya iwoze simanyi yali malaika yange ze bwentyo bwenjogera Katonda yandagako omwoyo ogu egimu ku myoyo gye gyayina mu ggulu eyo yagundagako nga guli mu mubiri gw'omuntu wano ku nsi nengulabako n'amaaso gange netwagala wakuwa Suna nga bambi naye ali talente era big up Suna netuddayo waka netugamba hey, tulina ne studio awo kumpi nenkeera netukola ki netuddayo netusanga engoma ya Nnaku Data Suna n'agamba kibakolera netumugamba ate ffe kifuna kitukolera netuteekamu Nnaku Data obuzibu ne bujja mu ggwanga paka leero wakalwalirwa sande tuli ne mukyala wange maama batutudde ku kabalaza bwetu tudde engombe kuba ku geti nempita abaana bagula omwana n'alwawo kati omwana olwagulawo okugulawo oluvannyuma okugulawo waati mozereri yali akagula jagwa nempya akamuluka akapya kajagwa nga kanyirawe kati nayingira yasooka n'atwalaganye yamuggulya namugamba muli wano temaitere nyumba twagizimba naffenna waye mwalako ku matafaali gayo mwagisanga eri ku plasta nemugamba redio lwaki oyomba n'abantu nonono lwaki mbeera ku geti ebbanga lino waliwo kasozi mugange anyway, forget about that. Come and look at my fans kick, my fan kicker. Nagurai Moroka and Angamba, Tula Moko Rida Mariba. Tula Namana, Chigaro, Negaro, Nangawa Yuria. O Yuria, my friend, thank you so much for making me a superstar. Although you're very stupid. Whatever the radio wait, and I'm saying your position. Mose Radio, Nario Kada Kusana Ita Mama Balamogamba. I wonder why you picked such a very stupid man. Nga kuteka drink ke. Mama banantu le wadi ngala umsajja amvumile wage. Atenga kwa yamuri. This man here, he doesn't even have a degree. When we went to Makerere, he was eating mangoes. Mama banata nkunkola wadi tata bakaka na mweso yo umsajja. Abutunuliya butunulizi. Abantu bayini mpangu luvena tuli radio wenti. Kati oluvannyuma ne kalili kagamba I've finished you, but you know I love you. Come and sit here, Joseph. Netutuula. Kati enkeera ne nkubira Kyaga essimu ne mugamba Kyaga. Gamba radio obanga anoonya ab'okujooga. Tajjanga wange kunjogera nga masoka mukyala wange. Kati olagamba Kyaga n'amugamba. Enkeera nagenda ku studio ya Good Life. N'atula n'agamba, Mbu Joseph, I challenge you. I am Moses. So yali bwati he was realistically abantu bafuna chancellor Moses ne Moses yali musajja mugezi yali very smart gola abantu banyi bazibageza ku kuimba nga Moses radio ne baganya kutuka radio. Do you know why? Yaina literature we yaina ensi yajikola chi yajirabira katondo ya kutonda ensero nga buli mwana ango yajikola chi yajirabira radio had his own original perspective mwarabira ensi nze ndi mumaaso eno kati ekibaana nga kiriko emabega waliwo ekiti ne bampita tujangaolabe mutabani wo kuba bamulabanga nga ajjawo tujangaolabe mutabani wo ogunaayimba nenyenda nemulaba ne ntuula ne banteeramu ennyimba ssatu nenziraba bulungi mutabani wo yali ku kyaki yali ku kyaki nasanyuka nnyo nenamba bannange omwana ajakola no ssente omu kakati ekyavaamu n'afulumya oluyimba lwa omukwano oguteesemu ebikwanso 2.9 kyekyo kale nkibabyo nekyerabidde naeka tugendere ku 2.9 kati yateeka mu motoka ye nga tugenda omuno naye nga mpulira essanyu neyamba kale netusaba mukama katonda ekintu nekigenda mu maaso natandika okukola launch alibamu netugenda netubeera mu show nga juziza abantu era nga bwe yatusuubiza nga bajjudde bulungi nnyo nga n'obutebe tewali bwe batuula nasanyuka nnyo era wali wako olwo mami okyajjo afrikana era n'atuyita abazadde netugenda waggulu ne baganda be bonna nawulira otya kolo olunaku nawulira bulungi nnyo wali oyambadde otyo okyajjukiramu outfit gye wakubaawo nali nyambala gomez era vidiyo zonna we muba muzigoberedde mbanyambala gomesi nesoka ninyambala gomesi yange fanange nesoka ninyambala gomesi ya green nga mulimu yundi
nzira mune nyambale ya ami wachusa no chusa kwegamba lonche za dilinga nanga singanga kwambala gumisi nenga za kala za njangu kati mlonche zine ndalezo nga mmenyide yeri nga nange ntandise okwambala ko kate kubiteete nnyambala ku skirt ni blouse ze suka suti kankali kalunje nenzira mwate 10 years era nayambala First, the thing I will tell you about radio is it was fast. Yali mwangu. Agama nkwatiza ku keys. Kwatiza ku keys awo. Nkwata nkwatanga awo. Kwa masoko kwa mawo. Naga makatiso kontele yonze nyimbe. Ngo hivyo jabi maliza nga mazo yimbe. I think he would write a song in 5 minutes. Or even, maybe, I think 5 or 7 minutes nga mazo. So that's the kind of guy he was. And then he would leave you do what you have to do. Agamba, you're the creator, now you're creating your own way, so let's both create music and we entertain the people. Your vibe, my vibe. Not my vibe, but on both sides. No, your vibe and my vibe. Yeah. That was Moses. That was really. Moment is on none of Moses' Akabi. Kazibere ez'okunyiga, kazibere eza party, kazibere eza studio work. Buli kimu wanyiga anyiga n'amalayo, wasanyuka asanyuka n'amalayo, wemba mugenze kulimba, buli kimu akikola nekigwayo. So moments nyingi. Naye nga muntu gwe mmanyi nti asobola ngu recording ennyimba 2-3 every day nga tezifaanagana. Ennyimba meka. Bili kusa tubuli lunaku nga neti wali tufanana nolu waliwo period limba chi olimba revival desire zinda baluita batya fitting kato batwa imba fitting yolo kwali ke nyimbe endala bili olalo walimba chi nzera bili nezo na za foka hit nenga zona azikola lunaku olu nga jo sobola okujja nakola luno na gambo lwa Juliana nakola luno na gambo lwa Irene Ntale nakula runo nabaza nagamba olaba yali yalina ne nyimba nga agamba ne misa chone mwaya kayimba gwebuza message akayimba zindo zati yayimba kayimbe nera mwazi yali amwadde kayimba ne Geoffrey Taya ate mu style za bwezo gendo babuza teba kubaze nyini kubanga yali awandikiddeyo koko unaba babandi era awandikiddeyo oba mwali nantume nawandikira mukazi wa Geoffrey Taya eso ebintu babyogerako kubanga abo bo tebali nnyo mu show business yamaze naye neyo style nga asobola jikuba kubanga abamu basasulanga abamu nga abukuwa buyi tasi ulaba yawa Rocky Giant ennyimba tozuulya nga kozi kolabo ene Rocky Giant weri nyimba ndwira bi gwe samu mu YouTube yo kijanta Android wija kujja nga zo ye yuba vibe kwana ogenda chisingira Dutch ya ina versatility versatile old style kakati wali olimba la radio tewa fuluma vyaimba ne mpulolando nabi nzo kwa kweli ku YouTube simanya ole mpulolando yali side naye nga baddamu ate olimba empulando lwe yali yayimba edda ne Menton Sama lulabayo ddala omusajja twamukwekula twamukwekula ne Masaka kati muolwo ate wowulira era tosobola kumanya nti radio kubanga ate yayimba bya Menton yayimba ng'ebya Menton Sama ate n'abikyusa ng'akuba style ya hardcore nga Menton sibayinza oddugamba nti munoonya emu nga tomumanyi okugyako ffe abaliwo ng'alukola oba ne gwe yalukola naye so nga estyle yonna vibe ejja oba ojjidde mu siro oba ojjidde mu bidduka oba ojjidde mu loko oba ne kadongo kamu kanyale nga kadongo kamu ye muziki gwasinga owuliriza nayimba obo wabasebatta kayimba n'akaveeno gye katalinga pakawekakoma nogamba ati omusajja ayimba toka ntoko abeera atya nga amanyi akayimba kasebatta nga tebina ebikwataganira bonna obuwa bakafeero ng'abumanyi mu mutwe ye yali so versatile yali mugezi nnyo ekirala tuvula abamu bamwetanga mulalo kubanga yali alivinga ahead of time
ngalowoleza wala maaso eri kakati weyayogeranga bebatwalanga ebyekiralo we kakati ate kati babirabanga bya ddala era singa ogenda mu interviews zonna obalamiti zebamukolangako oyo owulira amagezi ga IQ n'endizoninga gyaddamu ebibuuzo osobola n'okunyi abamu kati nga waliwo omukolo ku Lafters ogwali ogw'abayimbi bikibiki nga tukana ya copyright abamu ne banyiga we yavaayo n'asikako wani edisendi akazindalo na naye abantu amu bamutwala bubi naye after ate bagenda ozuula nti bye yakola ne kyeyali ayombera kyali kituufu nti UPRS yali erina engeri gyekyankananyamu sente zaaki ye nga yakibuuka dda okitegedde naye just omanya omuntu ayinza okukukubisa oba emyaka gye oba kino mwa respect kumba omuntu oyo alina ebibyo byatwala naye omutyabuti naye ye nga ajirawo n'akubaningirawo n'ababuuza kati gwe wayimba kayimba ki kanze muntu yayimba obuyimba bwange nenyimba kano nakano nakano biruta nga gwantegerera nga gwe tolina hit tomanyi we bagikola n'abuuza noli nti gwe ayina gwe yagawo ndi yayimba kayimba kahitinga nadda takyajjukira yagamba aba sekamatte sekamatte tamanyi we bakola hit kimanyi yayimba nakuwulirawo straight naye munaye ate nga obubizze babega reality bali batwala amajja gammwe naye nga tebabalaga be babosi maani bakutegerera ekintu kikyo ati wwo naye weyayombaawo bamutwala bubi bannamawulire biki biki naye after mwabiraba nti ne UPRS yafuna obuzibu newajjawo wuma newajjawo biki nekizuulibwa nti ebibiina byali bitwala ssente z'abayimbi nga bibayita kulitalaba kitegedde so yoyo mmoze nti ye teyalindirira walaba oba bamunamawulire baaliwo yeyafu soka naawuliriza nalaba nga tekisoboka n'ajja namugamba gwe What are you talking about? Let's talk about the moments of you hearing your first song nge kubi abantu everyone is singing to Dunk Data. How did you guys feel? Kyali kyewuunyisa kuba wetwamala oluyimba olwo twaluwa Jeff yali manager for those days ne tulumuwa ku CDF ne tugenda watwaligenera ku Blue Africa nga yalina ogenda okukima kamiliyoni wakabajje ku Blue Africa Jeff aba avuga n'atukubira essimu n'atugamba bagaayi mukimanyi nti mwakubye hit ne tumugamba wa agala nnyo studio bulijjo tusudiya bw'otyo n'agamba mubeere awo kati batuuke wa kamiliyoni n'amuteeramu oluyimba ne kamiliyoni n'atukubira n'agamba bagaayi mwakubye hit nga tulowooza batulimba tumala genda yali club silk ne tuyingira ngaabantu bayimba just in one week ngaabantu bayimba twali tufaintinze twali tugudde eddalo.